Kati gwasibaga kato nakuwulidde mbu oyagala kudda mu NUP. Ani akuyitamu NRM? NRM obadde ogigasaaki? Yasamira muli. Muyingira yingirira pate ze mutamanyi. Mujja kulya ne kasasiro mmwe. Oba mulowooza bano bantu. Ovudde ku Bobi Wine yali akuwa ekyokulya. Bobi Wine asibaga yali ategeera ennaku zo. Okubuuka n'enzige, ejjazi libuuka n'enzige. Bano abatufuga obayita bangu bakumanyiiko ki ggwe embwa? Olaba Junior, my father mwogezi wa JNMK. Si yayogerera Buganda Region. Nagenda ewa Genosale nanga taata wo yali mu nsiko e Namusaale. Kati gwe bakuwa ekifo kya Sibaga. Temwasoma, mubeera wali kusula motozi mulya mayirungi. Gye mwagala abasange pulezidenti. Abaana bali Makerere basomye balina diguli, muli awo mulya nkwacyo. Mu gavumenti eno mbi yasamira muli wali wagiwola ki? Asibaga. Gavumenti wali wagiwola ki? Bakwata ne bakuwa essente n'ozimbira nnyoko ennyumba. Ezo nga tozoogerako. BMW X5 n'okola pate ewuwo Asibaga. Oleese buli malaaya. Tezaggwawo. Mugaanye okuinvestinga. Mubeera mu kuvuma bantu. Mukakkanyiza abantu mmwe. Ne mumanyira abandi bayambi. Ne mukakkanya abantu. Kati oyasaba kyasibaga. Bobi Wine ayinza obutakuwa ssente naye akuwa visa n'ogenda mu America neweeyiya. Bobi Wine ayinza obutakuwa ssente, Bobi Wine akuwa abaziina. Abantu baliyo mu America balina emitima emirungi. Ozze eno tewasoma, kati bi app bye wali oyiye ebyekisiru olimbe pulezidenti. Nakoze app, nakoze app. Lwaki tozeekolera? Kola app ekwata kondomu, bajja kuwa ssente. Kola app ekwata kondomu ezitannakozesebwa. Ndaba ne gavumenti era esaasaanya nnyo ssente mu kondomu, bajja kuwa ssente. Buulira enjiri asibaga. Nze nabatunuulira nga mwenna muli bazzolo. Eno gavumenti bagyepankirako eno. Nensekereko maama. Simanya bansasudde. Ka message ka Sentinel nga kazze. Owange asibaga mbu gavumenti mbwe ejja kukumisinga. Kyokka abanaku mwewadde eddembe. Olaba baagobawo na lebomba bazineesigalawo. Kati gwasibaga kato kiki ky'obadde oyongerako NRM? Yaani yaga nti NRM ebeerawo lwa bululu. N'obitunuulira n'amaaso ne gakuluma. Butasoma bwe bubasumbuwa, muddeyo mukole koosi. Oli awoza sibanya ndi advisor, ndi advisor. Ofiisi ye eriwa? Ku lisiti y'obwa advisor eyafuluma nga tetwakulaba. Mwewadde wadde ebitiibwatiibwa bye mutayina. Mwefudde ab'ekitalo mu kifo ky'okukakkana. Naye nga actually tebabamanyi. Ate tebabamanyi. Abaliyo bapya. Eno gavumenti ekuwunyirira. Gwe woza obamanyi. Neeriira ezange maama n'omugenzi Isima naye singa waali alya. Kaakati Asibaga ddayo mu NUP. Mukwano wabala bubi. Totwasamira. Okutula n'abalangira kikufuula mulangira. Nze wano nakola graduation munene kyatajja. Former vice president yaliwo. President n'aweereza his brother. President mwennyini namuwandiikira General Yoweri naga tajja kubawo naye kaweereze muganda we ankonzeyire. Who wasn't around? Olaba neeraga. Fe tubeerawo nga tusirise. Nze situula eyo musula moto gye mutuula. Nze nasoma ebitabo byange. I read. Ate nesangibwa nga even my dad fought in the war. Tayi mukwano, temunteeka mu layini zammwe. Kyekyanvumisa oli Kaye. Kaye yali alowooza mbu bwemba mukwano gwe mbu twenkana. Nze oyinza okubiŋŋamba ebyo mbu ndi mutabani wa General Saleh owawa Kaye. Nawe kibeerawo kyasamiridde bwasamirizi, kyefuulafuula kye kitali. Aye gwe Wisdom toddamu okummanyiira.